Chwa. Katikkiro Charles Peter Mayiga yebazizza obumu n'obujjumbize abantu bwe balaze mu programu z'Obwakabaka. N'ategeeza nti singa banyweza enkolagana kya kwongera Obwakabaka amaanyi n'enkulaakulana. Yebazizza abantu ba Kabaka olw'okuleeta oluwalo, bw'atyo n'ategeeza nti okuva Ssaabasajja lwe yatuula ku Nnamulondo, Buganda ezeeyerwanako mu bintu bingi. Twerwanyeeko bannange. Oba byanjigiriza twerwanyeeko, oba kulwanyisa bwavu twerwanako, oba kulabirira mbuga zaffe, embuga zammwe twerwanyeeko. Abajjukiza obutaleka baana naddala bayizi b'amasomero emabega mu kuwaayo oluwalo luno. Naye abaana bwe bayimba ennyimba ez'abantu zibayingirira ddala, obubaka butuukira ddala. Kale abasomesa bawaayo obudde okutendeka abaana abato. Minisita wa gavumenti ez'ebitundu Joseph Kawuche agambye nti abantu ba Kabaka nga bayambibwako abaami ba magomboolola beenyigidde mu programu z'Obwakabaka ekitudde emirimu. Nyongera okubajjukiza naddala abaami ba Kabaka nti okwongera okwekuumira awo n'okunywera, muteekwa okusala gonna okuwa omukisa buli muntu wa Ssaabasajja Kabaka okwenyigira mu nteekateeka za Buganda zonna omuli n'oluwalo, okuva ku bato okutuuka kubakulu. Asomya magomboolola agasinze okuwaayo era Katikkiro n'akwasa abavaayo ebirabo. Yomumyuka wa Kago Dr. Fiona Kalinda yebazizza abantu okuva mu ssaza ly'Ekyaddondo olw'obujjumbize mu luwalo. Mwebale kwewaayo, mwebale nnyo, mwebalire ddala, mwebale kunga bantu ne wabeera nti nno tulabye n'abamakolero weebuli. Mwebale nnyo abaami ba Kabaka, mwewaayo okuwaayo ebiseera n'okuwaayo ensimbi. Abaami ba Kabaka okubadde omumbejja Maria Mundagire ng'onaatwala eggombolola ya Mutuba ebiri Nabweru bawaddeyo Bukedde 21 era Mariamu n'asaba Katikkiro okubayamba kubataasa ekisawe ky'e Nabweru ekyagala okutwalibwa.